الله صلى الله عليه وسلم وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد atenderezebwa Allah nyini buyinza omusasizi w'ebitonde byonna asaasira abakkiriza n'abatali bakkiriza, alyesigaliza okusaasira kwe okweyawulidde ku akhira eri abo bokka abamutya. Tumwegayirira Allah nyini kisa, nyini kusaasira, okwakulembera obusungu bwe, asseeyo okusaasira n'emirembe eri Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamira omwoyo gwange n'egyammwe nga bwe yali enkola eya Nabbi n'abaatukulembera abalungi abaali abalongoofu, ekigambo ky'okutya Allah kutukuutira bakyeraamiranga nnyo. Omulembe guno mwe tuli, naddala generation eno kwe tuli mu mulembe nga gujjuddemu ebikemo bingi, tuli mu mulembe ng'ebituugula bingi, naye okuyita mu generation eno otuuke eri Allah n'eddiini, otuuke eri Allah ng'oli munywevu, nyweza nnyo ebintu bina. Ekisookera ddala al iman, okubeera omukkiriza ddala, kubanga bangi bawuguse ne bagenda mu bikolwa eby'ekishiriku, ne bagenda mu bikolwa eby'eddogo, naye al imaanu billah beeranga nnyo mukkiriza. Ensonga ey'okubiri, al amaalu as-saaliha, nyweza nnyo okukola emirimu emituufu, emitono n'egyo eminene, egy'obwetteeka n'egyo egitali gya bwatteeka. Buli kalungi koolaba beera ng'okakola. faman ya'malu mithqaala dharratin khayran yara, alikola akalungi newe kaliba katono mu maaso g'abantu, naye wa Allah kanene kasita akasiima. Yitiriza nnyo okukola emirimu emirungi, kubanga bingi ebituugula mu generation eno, omuli emitimbagano gimigatta bantu, social media, emipiira, betting n'ebirala bingi. Weefeeko nnyo oyitirize okukola emirimu emirungi, oleme kwegayaalirira. Ekyokusatu, okunyweza ennyo amazima. Olwaleero galemye abantu bangi, nywerera nnyo ku mazima, nywerera nnyo onyweza amazima wonna w'obeera oli. Amazima ago ge mulaba ku bulamu buno obw'ensi ye kapito ya buli muntu yenna. Mufuna mpola kukuuma mazima. Bakuteresezza ebintu, beera wa mazima. Oli mu maka, beera wa mazima. Oli mu society, nyweza nnyo amazima, naddala amazima ku biragiro bya Allah ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekyokuna, as-sabru, okubeera ng'omugumiikiriza mu buli mbeera yonna. Generation eno etwetaagisa nnyo okuuma nnyo obugumiikiriza olwa challenges ezitutuukako mu bulamu bwaffe, olwa challenges ez'enjawulo ezijja gye tuli.
okuviira ddala mu famire, mu b'eŋŋanda zaffe, mu maka gye tuwangaalira, ku mirimu gye tukola ne mu sosayate yaffe ng'Abasiraamu. Beera nnyo omugumiikiriza. Ebyenfuna bisobola okukyukakyuka, obulamu bwo bukyasobola okukyukakyuka, naye assaburu, kuuma obuki? Obugumiikiriza. Ate obugumiikiriza baganda bange Abasiraamu tebubeera na kkomo. Omuntu agenda n'agamba nti ngumiikirize paka ddi, oli n'agamba ngumiikiriza nkooye. Kakati bw'otaagumiikirize njagala ombulireyo solution endala etali ekyo. Wano njagala okutandikira tituli ku musomo gwaffe ogukwatagana mushkiratul ghulub, ekizibu ekiri mu kusukka ekkomo mu ddiini, nga tuli ku nsonga ezituleetera okusukka ekkomo mu ddiini gye twatunuulira eyitibwa al-istijal, okupakuka, okupapa, okwanguyiriza. Buli lw'opakuka bingi ebikusobako, buli lw'oteetegereza bingi by'ogenda okusobya, so buli lw'okwata empola ne weetegereza kisobola okukuyambako okutambula obulungi. Olaba twagamba nti atathabbut, okwetegereza kabula al-hukum, nga tonnaba kulamula. Omuntu asobola okuyita omuntu omushiriku naye nga tamanyi ne shiriki kyeki, ng'era tamanyi omuntu oyo obushiriku bwe buvaawa, wabula olw'empalana eziri mu famire, olw'empalana eziri ku muzikiti, omuntu n'ayanguya n'amuteekako ekigambo n'agamba nti oyo musajja mushiriku gwe mulaba awo, naye ng'akyogedde olw'empalana eziri mu famire oba eziri mu mizikiti oba ku mirimu. Yaba Allah atugamba nti ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, musookenga kwetegereza nga tonnalamula ku muntu kintu, weetegereze. Oluusi nno abantu abamu batuwabya ne batujjuza information enfu, oli n'akujjuza n'otasooka kwetegereza n'ofulumya ekigambo ekinene ku muganda wo. Okupakka kulina obuzibu bungi. Bameka abafunye obuzibu ne babutuusa ku bannaabwe naye nga kivudde kukola ki? Okupakuka. Bameka abalamudde ku bannaabwe obukaafu, bameka abalamudde ku bannaabwe obukhawariji, naye ng'ensonga ebuleese bisabab al-istijal, olw'okupakuka. N'olw'ensonga eyo mbeewaza okulaba ng'ensonga eyo ey'okupakuka tetumalaawo, nga tetwonoonera era nga tetutuusa ku ddaala ery'okubeera nga tulamula bannaffe. Omulundi ogwayita twayogera al-istijalu al-mahmud wal-istijalu al-makruh, okwanguyiriza okukkirizibwa n'okutakkirizibwa. Twatunuulira okwanguyiriza okutakkirizibwa mu Busiraamu oba okupakuka okuvumirirwa mu Busiraamu. Olwaleero tugenda kutunuulira al-istijalu al-mahmud, okwanguyiriza, okwanguwa okukkirizibwa mu buki? Mu Busiraamu. Ddi omuntu lwakkirizibwa okwanguwa oba okwanguyiriza ensonga, oba nsonga ki omuntu mwalina okubeera nga ayanguyiriza? Naye nga sinnabazituukako, waliwo ensonga eyasigalira mu ebyo ebitakkirizibwa kupakukiramu.
al-isti'jaalu ala rizqi, abantu okwanguwa okupakuka mu kunoonya mutakono sente. Buli wonoobeera n'akasigiri, buli wonoobeera ne ka speed mu kunoonya riziki, kigenda kukusuula mu makubo agali haramu, kigenda kukufiiriza amakubo aga halal. Bantu bangi tupakukira nnyo fi talabi riziki, mu kunoonya ebyenfuna, olw'okutusuubiza obugagga, olw'okuba olaba munno afunye. Abamu ne bagwena ne makubo aga shiriki, abamu ne bagula n'amayembe, abamu ne baleeta n'ebyokoola awaka afune ki, hatta abamu batuuka ne ku ddaala eritta abaana baabwe, eritta bazadde baabwe, eritta obulamu bw'ezzadde lyabwe olw'okwanguyiriza okufuna ki, riziki. Naye lumu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dakhala al-masjid, yayingira mu muzikiti, n'alaba omusajja wakifan ala baabi al-masjid, ng'ayimiridde ku muzikiti, n'amugamba nti amsiku alayya baglati, embalaasi yange eno ginkuumire. Fa akhadha ar-rajulu lijamaha, musajja n'akuuma embalaasi, kwaliko bino bye bakwata okusika embalaasi etandika okutambula. Musajja bwe baamala omukwasa embalaasi n'atambula n'agireka awo, n'atwala kino kye bakwata ku mbalaasi, n'akitwala n'akibba, agenda afune ssente. Tuli fenna? Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu agenda ofuluma mu muzikiti ng'akutte dirhamu 2, liyukafia hadha ar-rajul, asasula omusajja oli gwe yateresezza amukuumira embalaasi, naye ate nga yabbye ebiri ku mbalaasi abitutte bitunda mukaki, mu katale. Lijaamu, ebyo bakwata ku mbalaasi ebiyitibwa lijaamu, yabitwala mu katale n'abitunda era dirhamu 2. Kati Aliyu kyava awo omuvubuka essente dirhamu 2, agende mu katale amugulire ebikozesebwa ku mbalaasi. Omuvubuka kyava agenda mu katale n'asanga omubbi ng'atunze ebintu ebyo era dirhamu meka 2. Naye ng'ate Ali ibn Abi Talib yali agenda zikola ki, zimuwa mu makubo agaki, aga halali. Kyava yagamba nti innal abda, wano wenjagadde, yagamba Aliyu nti innal abda, omuddu, la yuhrima nafsahu rizq alhalal, asobola okwemmisa riziki ya halal bitariki sabri, olw'okuleka okugumiikiriza, wala yazdaadu ala ma kuddira lahu, n'abeera nga talina kyayongedde ku ekyo Allah kye yamugerera, naye ng'ekimulemesezza kukola ki, kupakuka. Bameka abaana oluusi nga babaleeta ku mirimu ne bamuga ogenda kufuna kino ne kino, n'atandikirawo okubba, ne yeefiiriza ekyali mukoze eki, ekyali muyambi ne kimugasa, naye ne yeefiiriza. Kakati omuntu asobola okwemmisa riziki eya halal, ntegerekisi, kyokka n'alumba riziki eyaki, eya haramu. N'olw'ensonga eyo mbakubiriza baganda bange abasiraamu naddala abavubuka obutapakukira fi talabi riziki, mu kunoonya ebyaki, ebyenfuna. Osobola okwemmisa omulyango gwa halal ate n'ogwa muki, n'ogwa mu haramu. Awo mulundi oguwedde we twakoma, olwaleero njagala ntandikire al-istijaalu al-mahmud,
okwanguyiriza okukkirizibwa mu busiraamu. Wayakun fi umuri lkhairi, okwanguyiriza kuno kubeera mu bintu ebirungi. Wa amalu l-akhira, n'emirimu gyaki gya akhira. Ekisookera ddala al-istijalu fi tawbati ila Allah, omuntu okwanguwa okwenenya eri Allah. Teriyo muddu anenyezebwa kwanguyiriza, kwanguwa, kupakuka kwenenya eri Allah. Kitegeeza kullu man istajala, buli yenna yanguwa n'apakuka fi tawbati ila Allah, okwenenya eri Allah, aba akoze ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyayagala. Tuli fenna Allah kyava tugaa nti wasari'u ila magfiratin min rabbikum, mwanguwe, mudduke, mupakuke nga mwangala Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga basonyiwa. Kitegeeza tawba omuntu alina okupapa, okwenenya. Ngera Allah bwatugaa nti sabiku ila magfiratin min rabbikum, muvuganye mwanguwe okusonyibwa eri Allah, kubanga la tadiri, omuntu tamanyi mata yatihi almaut, okufa kunamujjira ddi. La tuakhiru tawba, tokereya kwenenya. La tusawifu tawba, togamba nti ndyenenya. Bal istajil, yanguwa, pakuka nnyo obeerenga wenenya. Laba Allah batugamba mu Qur'ani y'ekitiibwa, innama tawbatu ala Allah, tawba Allah gyabale gyali. Innama tawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bijahala, tawba Allah gyakkiriza gyayagala yaba abakola ebibi ne bagwa mu mazambi bijahala nga tebamanyi. Thumma yatubuna min karib, naye we bamala benenya mangu. Thumma yatubuna min karib, banguwa ne bakola ki? Ne benenya. Hatta omumanyi omu ayitibwa Ibnul Qayyim yagamba nti okwangu okwenenya farudun, kyatteeka. Wa ta'khiruha, omuntu okkeereya tawba ya atham, afuna omusango. Buli wokeereyo okwenenya ofuna omusango. Era woba weenenyezza ezzambi, ddamu weenenye. Tawba eyokkeereyo okukola ki? Okwenenya. Oba kitegerekisa? Kitegeeza nti tawba omuntu alina kwanguwa kugikola. Wala yudhammu l'abdu, tavumirirwa omuntu man istajala fi tawba, yenna yanguyiriza neyenenya. Ntegerekisa? Wano teri asobola kuvumirira nti weenenyezza mangu, wabula okukola tawba kyabwatteeka, kyabwangu, obwagalibwa omuntu abeerenga yeenenya mu bwangu, kubanga tomanyi okufa kugenda kutuukako ddi. Tomanyi ogenda kufiira ku ki. Tomanyi ezzambi eryo senga onoolikeereya liyinza okwonoonera enkomerero yo. Fastabiqul khairat wasari'u ila magfirati min rabbikum, mwanguwenga munoonya okusonyibwa kwa Allah. Ngera Allah bwatugamba fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, bannange mudduke bunnambiro, mudduke bunnambiro nga munoonya Allah abasonyiwe, mudduke bunnambiro nga muva ku mazambi. Omuntu okwenenya alina kupakuka.
omuntu yenna yenenya apakuka ne yenenya mangu nadde eri Allah kubanga tamanyi okufa kumutuukako ddi. Tuli fenna kati okupakuka konna istijalu fi tawbati ila Allah, omuntu apakuka nga yenenya eri Allah, ekyo tekivumirirwa era kyekyobwetteeka. Alina kukola ki? Alina kupakuka. Songa eyokubiri, al istijal fi adai al huquq ila ashabiha, okwanguwa okuzzaayo ebiterekiso eri bannyini byo. Senga omuntu ateresebwa ekintu alina kwanguwa bunnambiro akikwasa nnyini kyo. Lumu Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga hadisi Abi Mulaika bwagitunyumiza eva ku Uqba yagaa nti sallaitu waraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nasalira emabega wa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bil Madina al asr, yasalira Madina sole ya asri, fasallama thumma qama musri'a, Nabbi nasala nasituka mu bwangu nakonkona nayingira eri bakyala be ku speed. Abantu ne batya lwaki Nabbi ayanguye bwatyo. Naye Nabbi bwe yakomawo yabaga nti mwewuunya okwanguwa kwange. Naga nti dhakarutu shay'an, zijukidde ekintu min tibri indana, tulina kye baatuteresezza gye tuli nga kyabasiraamu. Fakarihitu an yahbisani fa amartu bikismatihi, nentya neneeraliikirira nempulira nga si kirungi kubeera nga kisigala gye ndi, nendagira kitemwetemwe kigabibwe bannyini kyo. Oba ntegerekisa? Kitegeeza omuntu bw'abanga alina kyaweereddwa alina kwanguwa akituuse eri baki? Eri bannyini kyo. Okimanyi nti mukyalimu abantu nga bali wano nga bakyalina embuzi za buhiya, tebazisala bazirunda bulungi, baabawa bazikole ki? Bazigabira abaki? Naye ne basalawo ne bazitereka emmanju, ne basalawo ne baziteeka mu faamu. Neera bannabbi kye yakola, kye bamuwadde kyabaki? Bameka olwaleero abasiraamu abakulembeze ab'eddiini nga babakwasa ebintu by'abasiraamu ne babitereka mu mayumba gaabwe ne batabituusa eri basiraamu. Neera bannabbi sallallahu alaihi wasallam qaama musri'a, yayanguwanga amaze okusaala n'ayingira eri bakyala be, n'ajjayo kye bamuteresezza n'abaga nti mukitemeeteme ntidde okubeera nga kisigala wenti. Ekyo buli omwana alina okukyeraliikirira. Kye nnina si kyange, nina kyanguya nkiwe bannyini kyo. Kubanga oyinza okufa abantu ne batategeera, oyinza okufa ne hakki y'abantu, sobola okusigala ne hakki etaliiyo. Oli bamuwazzako ey'obusiraamu n'asooka agyozaamu, naga kansooke enkole njozeemu ssente ndibagabira. Oluusi n'atatuukiriza ne byayozezzaamu ne bitammuka, okkakkana nga kyekidiridde ssente kola ki? Taziwadde bannyinizo, zimufuddeko. Kale omuntu yenna alina hukuuku, alina ebintu ebitali bibye nga babimuteresezza, alina kwanguwa kubyejjako butabisigaza, okujjako ng'olyagge nti beera nakyo. Tegerekisa. Naye ate tunuulira mulimu abaddu, omanyi okupakuka kuzibu, kutusuula mu haraamu, etwefiiriza halaali. Kati mutunule oli omusajja Aliyu gwe yateresa embalaasi, kyokka nga ategesa amuweeyo dirihamu 2
ez'okukuuma ng'agenda zifuna mu makubo agaki aga halal, ate yabba kibbe n'atwala n'akitunda mu katale. Sente ze yalifunye mu halali azirese, kiri ayagadde kifuna muki mu haramu. Usanga wano omusiraamu ng'oyingira mu toyireti n'omukwasa essaawa yo oba n'omukwasa kulaani obutayingira nayo mu toyi oba essimu, ng'omusanze mu kufuna wuzubuuti n'ogenda okuva mu toyireti nga yagenze dda nga n'ezzuhuli tagisadde. Mu swala taliimu, essimu agigjeeko, essaawa agitutte, essimu yagenze nayo dda. Kumbe ng'oba oli awo ogenda kukwatayo omutwalo ogukole ki? Omugende nti munaye weebale kunterekera, weebale kunkuumirako. Bannaye omuntu we bamuteresa ekintu alina kwanguwa akizza eri bannyini kyo, kireme kwonoonekera mu mikono gyo. Ekyo obusiraamu tebutugaana kupakuka. Munnange ekintu kyo kiikino. Naye bameka bali ku ddaala eryo? Al-istijaal fi adaa'i al-huquuq ila ashaabiha. Busiraamu butukubiriza okwanguwa okuzzaayo huquuq, ebitereso eri bannyini byo. Oli akwazise kagaali ennaku ezi bbiri, naku bbiri ziyise nako wakavuga n'okavuga oli eyo mbalala. Oli n'akuwa emmotoka ye n'omugamba nti ku ssaawa 7 mba nkomyewo. Ssaawa 7 ne ziyita, olunaku ne luggwa nako n'essimu n'ogijjako. Ogenda okuwulira nti tumuyiseeko ku Northern, agenda Ntebe kukima Muyindi, ate oludda oluusi emmotoka ekoze eki? Agitomedde, agitomezza. Kati obusiraamu butugamba okwanguya okuzzaayo ekintu ekitali kikyo eri bannyini kyo. Ntegerekese weesibako nakyo kyaki? Bayinza okikubbako, kiyinza okwonoonekera mu mikono gyo, hakka eyinza okuba siiyo, kizzeeyo eri bannyiniyo. Kati awo olina kwanguwa. Munnange omusiraamu eyampadde emmotoka ye yaŋŋambye essaawa 7, yangu ogimuddize. Naye mulimu abantu abeeyazika ku bantu ebintu ne babifuula byabwe. Sajja munnaye yaŋŋamba agenda kuwoowa, n'aŋŋamba muwe ku kanzu n'agifuula ye. Okuwoowa kwaggwa dda, n'omukyala mu kisenge yavaamu dda, alina lubuto olemedde kanzu. Kivaamu nga oli agamba nti nagimulekera lillah. Naye yaba lillah kiba kimukola ki? Kuba nzijukira edda nga nkyasoma ebuwalabu eyo, omu ku bantu abalinga abawalimu yanzijjako ekkooti nakati emyaka 15 sigirabanga, n'agitwala. Naye nga yaŋŋamba kanyambalemu ngende mu jjuma, saaze nga nange enyambaddemu, emabega eyo nga tukyasoma. N'agitwala n'agifuula ye, naye nga akanve ku muddu. Naye obusiraamu butugamba kwanguwa kuzzaayo ekitali kiki, ekitali kikyo. Lwaki oba okisigaza? Naye raba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba fakarihitu an yahbisani fa amartu bikismatihi, ntidde okusigala nga kisigala gyendi. Fa amartu bikismatihi, ndagidde kitemwetemwe bannyini kyo bakikole ki? Bannyini kyo bakifune. Awo obusiraamu tugamba kwanguwa okuzzaayo ebintu ebitali byaffe. Ntegerekese. Ensonga endala eyokusatu, al-istijaalu fi adaa'i ad-dayn, okwanguwa okusasula amabanja li khuturatihi, olw'akabenje akanene
akali mu butasasula olw'akabenje akanene akali mu mabanja. Bannange teriiyo kibi nga bbanja, naye abantu b'omulembe guno nga bali seefu ku mabanja g'abantu. Oli n'alya emmere ne yeebaka nga munnamubanja nga n'ebbanga lyatuuka dda. Omusajja n'atandika n'okuweereza odiyo, munnange abaana bange babagobye, munnange nnina omwana ali ku kitanda, sente zange zimpe. Ng'omuntu afaayo amema bumemi. Naye al istijal fi adai daini, omuntu alina okwanguwa okusasula ebbanja li khuturatihi, olw'akabenje akali mu bbanja. Kabenje kyakalimu senga ofa nalyo. Munno obutamukaabya maziga ku mutima, munno obutamuteeka mu mbeera egamba nga yejjusa. Senga nategeera omusiraamu oyo saalimuuzi, kubanga buli olwisa okusasula ebbanja ebigenda okuddirira munno ojja mukaabya amaziga yejjuse lwaki yakuwola. Otuuke n'okwonoona ssente ze egyali emitwalo 5 otandike muwaako gumu kitundu 3 najjayo n'ekitabo luli munnaye wampaayo 2. Omuntu alina kwanguwa kusasula bbanja idha halla alwaqti, senga ekiseera kye baakuwa kituuka n'otayinoona ssente za munno. Naye lwaki ogenda ozitematemamu? Bwe yali yakuwola yagenda atematemamu. Ozze olina ekizibu, munnange omukyala agenda kuzaala, munaye nyamba emitwalo 3, oli n'akukwata n'azikuwa mu bulumi ng'akusaasira. Ate gwe n'otamusaasira kuzimuddiza n'omukaabya maziga, n'ojjako essimu n'akunoonya n'atuuka n'okukumanyisa mu basiraamu. Omusiraamu ayitibwa Swaibu mumumanyi, Mutebi mumumanyi, winaga yaluwa. Naye omusiraamu yali asaalira awo, namuwola essente zange naye azigaanye. Laba bw'ofuna identity abantu batuuka okutegeera lwakukola ki? Lwakubanja. Ate tuba twewola tuli bakkakkamu. Naye okusasula omuntu avaako waya n'akunyiigira n'akuwalana n'akugulako n'olutalo n'atuuka n'okutemerera kubanga omukola ki? Ate abamu tulina ensobi ennene ey'obubbi. Omuntu agenda n'alemera ebbanja lya munene lirwawo n'asuubira nti baamwerabira. Alabika yeerabira yakivaako. Naye njagala okujjukiza ekigambo kino, teriiyo muntu gwe bawola ng'eyakuwola yakwerabira. Ekyo kye weeteekamu bukujjukujju bwa bubbi kibakwerabira. Ne luli twasadde naye zuhuli nanga tuseka nampa n'essalaamu, alayika yabikola ki? Akwewuunya bwewuunya ntegeerayo, naye tasobola kwerabira. Naye guba mutwalo ng'akwerabira ati alina mmeka ezo zatuuka okuwa abantu ng'agenda akola ki? Yeerabira bwerabizi. Naye laba bwe twonoona essente z'abantu. Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yagamba nti man akhadha amwala nnaasi, omuntu yenna akwata essente z'abantu n'azibajjako, yuridu adaaha, ng'enniya gy'alina kubanga Allah agimanyi ayagala kusasula, adda Allahu anhu, Allah musasulira, amuterawo amakubo, sente n'azifuna n'aziddiza bannyinizo. Naye waman akhadha yuridu itlaafuha, azikwata ng'ayagala kuzoonoona, bw'amala ozimpa bw'epaba sijja kumuddiza. Mulimu agaalina niwe wagaaka ngende neewola, ayina ssente z'obusiraamu, ngende mugamba mpole kasita za busiraamu. Wotegedde otya nti za busiraamu zaalina? Yagisikira ku jjajjaawe. Ani yagamba nti asikira ku jjajjaawe bamuggyako bujja? Naye nabbi yagamba nti senga ojja ku muntu n'enniya enkyamu
nga toyagala kukola ki kusasula muli tekirimu ate webbanja bamusiba anamanja ye 3 ajja kunvaako ajja kukoowa mulimu abaga weyalina abo nabo busente ajja kukita naye nabbi yagamba kasitojja ku muntu nga yeye nniyayo atilafahullah Allah ayonoona obulamu bwo n'atakwanguyiriza obulamu bwo ne bugootaana bannaye meseje yange egamba ki okwanguyiriza okuzzaayo amaki amabanja bannaye amabanja galina obuzibu pozi nga abantu tebannababba banjako naye mulimu omuntu ayinza okukubanja n'emmere n'egaana okukuwoomera ng'oli abanja n'agula n'ababanji oba oyingira bw'otyeka nga waliwo ayimiridde ku mulyango oba ofulumayo bw'oti nga waliwo akuteeze mu sitenseni bakukola ki bakubanja ebbanja limalako emirembe ebbanja libuza otulo bw'olemera sente z'omuntu Allah asobola okujja baraka mu bulamu bwo kubanga waliwo omuntu ng'alina omwana we afa ayagala mujjanjaba ayagala mulongoosa ayagala mugulira ddagala naye ng'alowooza ku sente ezo z'olina singa omusiraamu oyo ampa sente zange emitwalo gyange 5 singa mukyala wange tali mu mbeera eno baana bange tebaali bagobye n'aliridde ekkanyama naye omuntu n'atuuka n'okukubanja n'akubuulira nekyayagala okukola mu sente ze ate nga yakuwola boozi naye omuntu n'atuuka n'okukubuulira kyayagala akole mu sente ze nyamba abaana bange balye ku nnyama bagulire ku nnyama nyamba abaana bange baddeyo ku ssomero omwana wange ali mu siniya 4 tijje situation yebuze omuntu atuuka nga ate yakuwola yakunyonnyola ebyo naye nga gwe bannyonnyola senkulu awuza kimu inshallah sente zibuze ennaku zino sanga n'abakyala bali mu bufumbo balina amabanja baki beewola abantu abo oba mwe muganyo balabirira mukyala n'ali amabanja ku maduuka ne batuuka n'okuyimiriza haji atuwa tumubanja kikiki nesente z'ekibiina yakola bwati ne bwati twamuwana emitwalo 3 mu kibiina hajja tyaganye okusasula luli yajja n'atwala akawunga luli yajja n'atwala omuceere ne weesooza n'onyeenya omutwe naye ng'amaka hajja tiyagakubyemu dde ebituli ate n'abamu abakyala abakujjukujju olukujjukujju olw'ekiyaaye yeewolera mu linnya lyo Saalonga ntumye Seeka ntumye Hajja ntumye Imaamu agambye ebbanja ne baliteeka ku ki kali gw'okanda kuyitawo buli w'oyitawo ne wabeerawo abakulingiza olowooza bakunyumyako engeri gy'onyumye kumbe musajja agaanidde ssente wuuyo ayitawo wuuyo oyo gw'olabye agenda bana amabanja ebbanja likakkanya omuntu ntegerekisa ate ekirala kyenjagala obbakubiriza baganda bange busiraamu temumala geewolaawola mu bintu bitalina nnyo maki weewola otya nti ogenda kukyala wa nnyazaalawo bw'otakyalayo nakkola ki muge sirina naye oli ne yeewola ssente agenda asanyusa ani agenda asanyuse omukyala gwayogereza weewola otya n'ogenda n'opangisa supesho ovugeko emmoroka ku kyalo weewola otya ng'oyagala kulya nnyama newewola n'eggi bani mwewala okwewolaawola omuntu yali yeewoze ng'amaze kutuuka ku kiki ku kisenge ensonga nga nnene mulimu okutwala obulamu bw'omuntu kyalo wange bagenda mulongoosa sirina naye weewola ng'oyagala kulya oli omala ogenda emmanju omala otunke n'ebbanja oli alabanga emitwalo 2 emyangu gy'okukola ki
gy'okusasula naye kye bayita ebbanja sebo kagendera emitwalo 2 n'oyingira mu myaka 3 n'otuuka kwebuzaabuza nti alabika yagyerabira. Kye nakugambye teri yakwola n'akukola ki n'akwerabira. Era muli wano abantu babajjukira, abamu bali wansi wa ttaka babalinze naga nti ajja kutusasula ate ffensi twagikola ki. Muleke kwewolaawola bintu omutaliimu. Yagala kulya ku paani ku nseenene ne weewola paayo 3 awo ngule ku nseenene nduddo ziryako. Saagala sizoni niyo enseenene egende bwegenda nga toziridde n'obaaki n'obutuka. Weewola otyamba ogenda kuvuga ku mmoroka etaliiyo. Bw'omala okwewola ku ssente ku ssaalongooli n'akuwa emitwalo gye 10 n'ogenda ali kuba special n'ogipangisa naga nti olunaku lulamba emitwalo 6 n'ogimuwa n'oteekamu n'enamaki mafuta. Bw'otuuka eyo ne bagitomera giba gikyali 10. Waliwo ayinza okusiima omuddize mu mmotoka ye ng'ogitomezza naga musiraamu obadde oyiga buyizi alhamdulillah. Buli muntu gw'ojjako emmotoka omutima gubeera mu bbanga. Era buli wakuba ku ssimu nga tokwata ekiddirira either bamutomedde oba bagimubbyeko. Musiraamu yeeyazika ku munne emmotoka bino ebyabavubuka okwagala okujoogera ku kyalo n'agimuggyako. Haji n'amwazika emmotoka n'amugaa ku ssaawa 9 nkomawo. Ssaawa 9 ne zituuka ng'essimu kweri ne ziyingira 10 ng'essimu kweri 11 neddako. N'amukubira n'amugaa oluwa n'amugaa oluwa nti nzijja naga nga nkuwulira nga ali ku booda naga aginninda awo ku ofiisi ng'omusiraamu ali ku booda nzijja kubanga ali ku booda omuwulira ng'omukubidde essimu. Omusiraamu n'atuuka n'akuba omulanga awali Haji naga bagibbi bagibbira ku mukolo bagibbi. Ekigambo ekyo bagibbi okigamba kitaawo nnyoko mwana emmoroka y'omuntu nti bagibbi ey'emiliyoni 6 wabula gwowoza kino bagikoze ki bagibbye. Mungu ageze Haji simanyi kyakukola. Tomanyi kyakukola olina gisasula kyokkola okimanyi kugizzaawo. Obwe buzibu obuli mu kwegiraagira. Bane nkyenjagala mbategeeze bavubuka bannange abali wano yenze nkyali muvubuka mwe bavubuka abali wano oba basajja bannange tomala geewolaawola tomala geeyazikayazika. Sigala abantu bakutegerere mu mbeera yo nti oyajjira ku booda. Tulina abako naye bajjira mu takisi. Leka kugira mu lujja. Kakati waliwo ebintu ebyewuunyisa. Nyazaala waakumanyi tolina wadde akantu akimanyi nokimanya tolina ki motoka tolina ssente aye nojjojooge mu lujja lwe bali mu madinisa bagaha atuuse oba ani agimodde atuuse oba ani agimodde nakigudde yaleeta omuko oba agijje kwani. Beera mu mbeera abantu mwe bakumanyidde nti oyo seeka wa biki wa bigere seeka wa booda. Nze bwe nvuga booda yange ne bantwala ewa nnyazaala wange situuka angoba mulwaki mweteeka mu ddaala eritaliimu niweewola ku bantu nomala okusanyusa nnyazaala n'otandika okukwata ku ttama ali n'otandika okuttunka n'ebbanja ngeri gye wagenze mu kyalo. Ate ne tuba tugenda eri bamaama baffe tetwewola. Ani wano yali ebuzeeko ng'agenda wa maama we. Maama we akulabe ng'oweta era jaga mwana wange moroka z'abanno zibakuwa bonozoonoona tunajjawa ssente zinaasasula. Bw'atyo bwagamba tunajjawa ssente zinaasasula kubanga akukola ki akumanyi. Lwaki teweemanya?
lwaki tewemanya Sidiki lwaki tetwemanya bannaye ensonga ngivuddeko mbagambye twanguwenga okusasula amabanja galina ebizibu nabbi yagamba senga ofa n'ebbanja nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam nafsul mu'min mu'allakatun bidainihi omwoyo gw'omuntu bw'afa gusigala mu bbanga olw'ebbanja hatta yukuda paka nga bamaze mumusasulira naye olowooza buli anaabeerawo mu kuziika anaakusasulira ku bbanja olwo bye tubuuza nga tuziika bannaffe bannaye abadde abanja asula aveeyo ayogere ng'omuntu asobola kuvaayo abantu bali mumaziga mukyala we ayaziira nawali nga bw'omulekedde abaana 8 mu muzigo nga sula ng'amubanja avaayo aga bannaye manja omugenzi ono ayinza okyogera abamu kyebakalubiriza aga tulisinkana ku akhira bamuziike naye ku akhira bulijjo mubanja atafaayo uyo afudde ne sente zange azonoonye ambonyeza tujja kusinkana ku akhira ate abamu ne bavaayo oli naaga nti mbadde mmanja omugenzi ono Mustafa mitwalo 4 abantu ne bamuvuma twali eri obusiru tolina gwe kisa munaali mujeneza omubanja otya bannaye ono agambye nti mubanja ayagadde kuyamba mufu ono agambye nti mmanja ayamba muki ayamba mufu oluusi omufu amubonyeza mu kumubanja mulimu abantu nga bazibu ku mabanja tuli wano nga ne bw'oba olidde kawunga ku dduuka luli ogenda walala n'okyusa amakubo naye omusajja n'avaayo n'agamba mmanja ne mwesooza talina kisa ate mmwe mubuuziza ani abanja omufu ate bw'amaze ogamba nti bannaye mmanja ffenna ne tumuŋoola sajja yalirese munene bamuziika bannanga omuntu ono abanja aba ayamba muki mufu bw'aba tasonyiye naaga ayagala ssente muzimuwe okutuusa ono lwatagenda na bbanja mu maaso gaani maaso ga Allah eitha sonyiwa naye bw'aba tasonyiye n'ayatula naaga mmanja oyo kitegeeza aba ayagala ki aba ayagala ssente ensonga namba ngimaliriza ensonga ey'okuna ala ajalatu fi adaa'i fariidatul hajji muntu alina okwanguwa okukola hijja mu bimu omuntu byatateekeddwa kulwisa kukeereya ng'alina obyanguyira nga Allah amuwadde obusobozi kukola ki hadisi ya Ibn Abbas yagamba nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ta'ajjalu ila al-hajj yani al-fariida mwangu okukola hijja ey'obwetteeka fa inna ahadakum la yadri ma yu'radu lahu kubanga omu mummwe tamanyi kiki kinaddirira nkya olwaleero olina obusobozi oli malala olina obusobozi obugenda e Makka bakugamba oganyinza okwonoona hijja yange kuba okyakyakala kubanga tomanyi enkya kino abaawo buyinza okukeera oluvannyuma lw'omwaka nga Allah sente azikoze eki azikugyeko ng'oluusi olwadde nga n'obulwadde bw'olina tebukyakusobozesa kutambula kale nabbi kyava atugamba ta'ajjalu ila alhajji yani alfarida mwangu okukola hijja ey'obwetteeka kubanga omu mummwe tamanyi Allah kyagenda mmuleetera nkya tomanyi Allah kyagenda kukyusa ero sente ozirina buyinza okukyenkyanga tozirina buyinza okukyenkyanga oli mulwadde ne bukya n'enkyanga oli wansi wa ttaka ta'ajjalu bw'oba olina obusobozi olina kukola ki olina kwanguwa nabbi n'agamba sallallahu alaihi wasallam man arada alhajj yenna ayagala okukola hijja faliyataajjal akole ki ayanguyirize tewaliwo muntu ng'ogenda Makka bakugende nti Mustafa ng'oyanguye ogenda e Makka ekyo Allah kyatwagaza ng'oyanguye kasita obusobozi bubaawo taajjal kola ki yanguyiriza tuli fenna
songa eyokutaano min alajalati almahmuda aidan tajilu alfitr omuntu okwanguwa okusiibulukuka nga yakoze eki nga yasiibye nga nabbi yagaa nti la yazaalu nnaasu bikhairi ma ajjalu alfitr abantu bajja kusigala nga bafuna ebirungi emikisa empeera ebbanga lye banaamala nga baba basiibye banguwa ne bakola ki ne basiibuluka bakugamba senga enjuba egwa bwe paba toluyisa yateeka mumala okusaala magaribi ate bwe naamala isha siibulukuke lumu taajjal la yazaalu nnaasu bikhairi ma ajjalu alfitr abantu bajja kusigala nga balina obulungi ebbanga lye banaamala nga banguwa okusiibulukuka kasita obudde bukola ki kasita obudde butuuka mukkiriza olwaleero biidhinillah nkome wano mbadde nyinyonnyola ala ajalatu lmahmuda okwanguyiriza oba okupakuka okukkirizibwa omulundi ogwayita nannyonnyola ala ajalatu lmakruha okupakuka okutakola ki kutakkirizibwa ensonga y'okupakuka ngimaliriza muzimu ku nsonga ezituleetera okusukka ekkoma mu ddiini nayagala njigaziwemu tusobole okufunamu ekyokuyiga kubanga mu bimu ebyonoonya obulamu bwaffe kupakuka ne tutuuka n'okulwaza obulamu bwaffe oli apakukira mu masanyu kakkana alwadde ajjeeyo endwadde gumiikiriza oli ayinza okupakuka mwana omuwala n'apakuka ne bamuzaalamu abaana awo n'adibira ku luki buli amulamuza alina abaana kyagala wa abaana wadde mulungi wadde alina eddiini bene mubeere nga bagumiikiriza tegerekisi naddala okupakuka okwonoona eddiini yaffe okupakuka okutuleetera okulamula ku bannaffe kye batali toyanguyiriza sooka weetegereze naye bw'omala okwetegereza n'omanya nti ekituufu kye kino oli wa ddembe ku ekyo ky'oba otegedde okuyisa ennamula gy'oba olabye esaanira oba obusiraamu bwakola ki obwalambika naye olwaleero abantu bangi bapakuse ne bateeka ku bannaabwe awsafun kabiha ashania ebitendo ebibi ebitamwa ebitakkirizibwa ebyessitaza nga babyogera ku bantu naye ng'omugamba ekigambo ekyo kimanyi kigundi yaŋŋamba gundi yaŋŋambye gundi yatugambye bwati ne bwati eyo si usulubu ya muntu ategeera si usulubu ya muntu ayagala eddiini si usulubu ya muntu si approach ya muntu ayagala okutuuka eri Allah subhanahu wa ta'ala ng'akuumye society mu miki mu mirembe n'olw'ensonga eyo okupakuka kusobola okuviirako omuntu okuyiwa omuki omusaayi omuntu ne bamulamulako okuttibwa lwakupakukaako hatta n'omulamuzi bamugamba asooke yeetegereze kibula abaga agenda oleeta obujulizi baleeta abajulizi mulamuzi butayisa kibonerezo nga tannaba kwetegereza naye ate ffe abasiraamu Allah beyaweddiini oli ne bwakujjuza ku mukazi wo sooka okole ki sooka weetegereze oyinza okujjula n'okwata bukwasi ssimu n'omugaa sikusangawo malaaya ggwe sikusangawo kenkusangaawo omutwe togenda kusigaza naye nga tonaba kwetegereza kazi nagaa kiki haji oyogera nange kiki tigwe kiki oluusi empalana omuntu akuleeta n'akugamba ebigambo olinaga mukyalawo musezi luganza asuze naye emyaka n'emyaka nti musezi alina ekitambo oba tonaana kusaala magaribi n'ogoba n'omuweereza kabangali genda omugambe ateekeko ebintu bye byonna sisangawo ekyonziira ekyo sooka weetegereza bane okwetegereza kikulu webulaba abaganda baali bagezi naye nga nabbi yasooka okulaba bagamba abaganda tosala gwakawala baali bategeeza ki butakola ki butapakuka sooka owulirize ono owulirize n'oli weetegereze kye baali bategeeza neffe lwaki tupakuka oli naakujjuza n'opakuka n'oyogera ku muntu ebigambo n'olamula ku muntu ebigambo ebyo mubeere nga mwejjamu ekigambo ky'okukola ki
ky'okupakuka sooka weetegereze. Oneetegereza ebintu bijja kutambula buki bulungi. Era okupakuka kwe kutuleetedde ettalaka eziyitiridde mu maka. Divorce okubeera nga average eri waggulu. Ensonga ezimu mwe muli okupakuka kwaffe. Mukyala yanyiizeemu awo n'aga nkuviiridde n'agenda ewaabwe n'oyingizaawo haka endala. Ogo oyo muvuddeko nze kampasa omulala. Waawulira nti wawasiza ate naye nadda. Olaba woolumbye haka ebbiri ng'ate toli mwetegefu. Ate oluvaamu ng'ogamba engeri gye mulinamu omwana naye abeere wano. Olwo ogudde ku mizigo emirundi emeka opangisa ogweno n'ogwe. Bane temupakuka. Weetegereze naddala. Tukolera nnyo ensobi mu kunyiiga. Muntu agenda n'anyiiga n'ajjula n'asalawo. Bw'obanga onyiize nga mmaliriza ebigambo byange tobangako karaaru yonna okusalawo kw'okola. Lindanga obusungu bukkakkane. Odde mu sensi, mu normal sense. Bw'onoosalirawo mu kunyiiga, wallahi ogenda kutomera bingi, oyise karaaru, ebiragiro, olw'okuba ovuddeko ki? Olw'okuba ovuddeko waya. Bameka abakwata engoye ze baagulira bakyala baabwe mu maka mu busungu n'azikumako omuliro. N'atamulekera wadde naaka. N'azookya zonna. Aye n'amala ne yejjusa. N'aga bwabadde busungu. Aye n'atandika kuzaala baana. Ate n'agwa mu ddabo. Waakuddamu kugula ki? Bw'obanga onyiize tolamula. Kyobulaba Nabbi yagamba nti la yakudhi alqaadi, omulamuzi era takkirizibwa kulamula. Wa huwa gadbaani. Omuntu tayisa karaaru. Twagenda n'asanyuka n'akwata akakadde nalaliko gaba. Naga bonna mbawe abali awo mubawe soda. Ne bagamba n'abatali basiraamu tubakolere ki? Naga mbawe kye banywa. Ne bakubuuza haji bia bawe. Kuba akoze ki? Sayusi. Bana ya masanyu. Toyisizanga mu masanyu. Yobulaba abakyala abasinga batera tutegeeyo kiro nga tunyumya nabo kye muyita akaboozi. N'amala okutuuza wano nga wenna oli ki? Excited, wenna osanyuse. Dala aliko kugamba akati poloti eno ondese otya nti yo okakasa nti wandiika wano wallahi nekiwandiika nze Abudu Mwebe gasikakiddwa nga ntegeera ennyumba eno n'ebigikwatako byonna bya mukyala. La ilaha illallah. Omukyala amala kutuusa wano n'akwogeza n'akulayiza n'owandi akateeka wano ekinkumu kubanga ajja kumanya oyinza okusayininga n'osayininga mangu kuba ojjudde ki? Essanyu. Buli w'osanyuka sigala mu sensi. Sabanga nnyo Allah akulekera okutegeera mu masanyu kuba ojja kusobya. Omala okusaala ntegerese sigazanga muki? Sensi. Naye bw'onoogirira mu masanyu n'oyiribiramu byonna mbikuwadde tilayira wallahi sayininga teekako ekinkumu epaba. Abakazi sheekhi bagezi naddala b'omulembe guno yaaba yakoze eddeeri ebbaluwa ye statement akati wano gwakuleeta buleesi ku sayininga akantu katono sayininga wano kino bakubuuza mu kooti eno sayini siiyo nti yange ate ebigambo ebiru teyafunye na budde bubikola ki? Bubisoma. Naye oga mpaddeyo iika yange yonna ngimuwadde yiye nga gwoteekako sayini na namba ya simu nga ye atereka wano katigeza omutankuule akugee nti aha waŋŋamba nagamba ddi waŋŋamba bintu bibino. Bassebo ne bannyabo bw'obanga osanyuse kontrolinga okutegeera
ate bw'obanga onyiize era sigala nga muki sensi. Naye ojja kunyiiga oveeko oli atuuke n'okugamba nabbi tayagala nsobologe twala eri nabbi. Bino si byagala mu nabbi kubanga okoze eki? Wallahi ovume n'obusiraamu kuba onyiize. Muntu bw'anyiiga alina okukontrolinga okutegeera, ate era bw'asanyuka alina okuba nga ali mu normal sense. Weekuume obutayitawo ng'osanyuse, weekuume obutayitawo ng'okoze eki? Onyiize, kubanga kutuleetera okupakuka n'oyisa karaaru tegerekisi directives ne zikyuka. Kale ebyo ebigambo byange ebyo ku nsonga eyo ngifundikidde bwe ntyo. Nsaba Allah atuwe okutegeera n'okuteeka mu nkola, era atuwe Allah okumwesigamira, atuwunye ekigambo ky'okupakuka obutagwa mu buzibu. Allah atuteerewo amakubo agasasula agatwejjisaako amabanja ge batubanja. Saba Allah nga bw'atukuŋŋaanyizza wano mu kifo kino eky'ekitiibwa, muzimu ku nnyumba zasinga okwagala, Allah teeke mbaddu be bayagala. Tumusaba Allah n'ekisa kye ekyakulembera obusungu bwe, Allah atuseeko okusaasira kwe. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala omugabirizi w'ebitonde byonna, Allah atugabirire, atugaggawaze, atukingirize obwavu n'obukafiiri. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala ku lw'amannya g'amalungi n'ebitendo bye ebya waggulu atufuulire ejjananga buddiro bwaffe. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala oyo atatuusa kabi ku baddu b'abalungi, ajjawo ebizibu eri abaddu be. Tusaba Allah atukingirize endwadde era tutaase ebizibu by'ensi eno. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala atukuumire ku ddiini yaffe n'obusiraamu, ku mikono gyaffe tuleme kuva mu nsi muno okujjako nga ayi Allah olina b'oluŋŋamizza ku mikono gyaffe. Ayi Allah tunyweze ku buluŋŋamo, tunywereze ku ddiini, otwewaze okusamira, twewaze okugenda mu makyakyo, twewaze okugenda mu masabo. Ayi Allah otunywereze mu mbeera yonna ng'otunywereza ku ddiini ya busiraamu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.